okuva akalulu ekatandika okutojjera. Abantu abasinga bazze beemulugunya ku ngeri y'abagalwa baabwe gye babuzibwawo n'okusingira ddala emmotoka ezaakazibwako drone kigaati ezitambuliramu abalina emmundu. Nababuuza omusango gwe banvunaana. Tebangamba musango ne ku poliisi bampisawo obuyisa ne bantwala. Bakuteekako akakofiira akeefaniriza akaabwe nga kaliko people power ne bakuba ekifaananyi. Emisango gye baba kusomedde gyonna wali eri ate si gwe bakuvunaana ku lasiti. Ne bakutwala mu kkooti yaabwe ey'embuya. Kkooti n'ekuwa limandi. Ne bakutwala e Makindye. Kano ke katale ka Kireka Central Market mu munisipaali y'e Kira. Awali omusuubuzi Sharif Kasozi yali yabuzibwawo gayita amagye abamuyola ku makya g'ennaku z'omwezi 24 omwezi ogwa January omwaka guno. Nali mmanyi oba bakana kunzita kuba bampisawo ku poliisi. Bagenda okuntuusa eri tebangambye omusango gwe nkoze batuuka bakuba bukulu. Kasozi agamba okuva lwe baamuwamba ku katale abadde akaligibwa ebibuuzo ebyekuusa ku byobufuzi naddala ku mubaka Robert Kyagulanyi Ssentamu ku nteekateeka gy'alina singa awangula mu kalulu wabula kitaawe nga mpaawo kyamanyi. Ne bantwala waggulu eyo nekola statement nga bambuuza omusango omusango okuwagira Kyagulanyi si musango naye pulaani B yali ki kuba mba akalulu bakuba akalulu akalulu Museveni n'awangula ffe aba Bobi Wine tugamba Museveni teyakola ki teyawangula twali tuzaako ki. Ono alumiriza abakuumaddembe okubayisa mu mbeera y'okutulugunyizibwa okuli okubakuumira mu kifo ekifunda awatali kwetaayana kwetawuluza.